bantu ba Katonda tukungaanye wano amajjagulwayo okuddamu okwebaza n'okuwumpa ekitiibwa nga tusitula essaala zaffe n'ebyetaago byaffe mu kitambiro kino ekitukuvu. Tusaanyukire Omukama essaala zaffe naddala tubalibudde buno obw'ekisiibo. Tubeera osaba Omukama atusaasire. Amayengo g'olumbe ganneebulungu. Ayi Katonda, mu linnya lyo ndokola, weeyigire mu musango gwange n'amaanyi go. Ayi Katonda, wulira okwegayiririra kwange, tega amatu owulire ebigambo by'akamwa kange. Tukuŋŋaanye mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Enneema ya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okuseerimu okwa Mwoyo Mutukuvu bibeere nammwe mwenna. Abaagalwa ennyo, tujjukire ensobi zaffe, twetondere mu maaso g'Omukama tusale ekisonyiwo, tusaanire okusoma obulungi ekitambiro kino okisaanire. Neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu. Abamalayika bonna abatuukirivu n'amabaganda okumusabira Mukama. Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatire ekisa, atusonyiwe ebibi byaffe, atutuuze mu bulamu obutaggwaawo. Ayi Mukama, gwe yategekera ffe abalemevu eby'okutuyamba mu ngeri entuufu, tukwegayiridde tuwe ebiva mu kujulwa kwaffe, tubifune nga tusanyuka, birabikire ne mu bulamu bwaffe. Kino tukikusaba mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, awangaala n'alamula wamu nawe ne Mwoyo Mutuukirivu emirembe n'emirembe. Amiina.
tumusalire okufa okw'ensi. Essomo erisooka lye tusoma mu kitabo ky'Amagezi. Ababi beegamba bokka na bokka nga balowooza ebitaliimu nti ayagala amazima, ka tumubajjire envuba kubanga atusobedde, takkiriziganya na bye tukola, atuvunaana obutagoberera mateeka, era atuswaza ng'ayeruya emize gyaffe. Yeetenda okumanya ebya Katonda ne yeeyita na mwana wa Katonda. Atuswaza nnyo mu bye tulowooza, tetugumala kumutunuulira. Obulamu bwe tebufaanana na bw'abantu balala. Empisa ze njawufu ddala. Tatulowoozamu ka buntu. Yeewala okuyisa nga ffe nti tuyisa bubi. Akakasa ng'enkomerero y'abayisa obulungi yeeyagaza, era ne yeenyumiikiriza nti Katonda ye kitaawe. Muleke tumulabe oba by'ayogera bya mazima. Twetegereze ebiriddirira obulamu bwe, kuba bw'abeera nga ye mwana wa Katonda talirema kumutaasa na kumutakkuluza mu mikono gy'abalabe be. Tumugeze mu kujooga ne mu kumulumya, tutegeere oba muteefu, tulabe oba nga mugumiikiriza. Tumusalire okufa mu ngeri esingira ddala obubi, kuba okujja ku by'agamba Katonda talirema kumutuukirira. Bwe balowooza batyo, naye bawubwa. Ekyejo kyabwe kibaziba amaaso, tibamanyi byama bya Katonda, era tibasuubira ng'okuyisa obulungi kuliko empeera. Tibaagala na kukkiriza ng'abatuukirivu balifuna ekitiibwa. Abooluganda, ebyo Mukama yabyogera. Twebulire ne Zabbuli eya 34 ekiddibwamu. Ababoneredde mu mutima, Omukama ababeera kumpi. Abakola obubi, Omukama abagulumulira amaaso. Ku nsi amaleko buli ekyandireese okubajjukira. Abatuufu bawanjaga, Mukama n'abaddiramu, n'abayisa mu byonna ebyabali obubi. Ababoneredde mu mutima, Omukama ababeera kumpi. Ababoneredde mu mutima, Omukama ababeera kumpi. Ne beemenya mu mwoyo, n'abeemenya mu mwoyo abalokola. Ebiruma omutuufu bingi, naye Omukama byonna abimuyisaamu. Akuuma amagumba ge gonna, tikulimenyekako na limu. Omukama awonya emyoyo gy'abaddu be, buli addukira gy'ali talibonerezebwa. Ababoneredde mu mutima, Omukama ababeera kumpi. Abooluganda, tuyimirire twayirize Simama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Omukama abeere. Amen.
tiwali amuwonako. Gamba abakulu bamutegeeredde ddala nga ye Kristo. Naye ono tumanyi gy'asibuka. So nga Kristo bw'alijja tiwaliba amanya gy'ava. Yesu ng'ayigiriza mu kiggwa n'akangula eddoboozi n'agamba nti, weewaawo nze mummanyi, ne gye nva mummanyiyo. So nga sajja ku bwange, naye ow'amazima yennyini ye yantuma. Mmwe gwe mutamanyi, nze mmumanyi, kubanga nva mu ye yennyini ye yantuma. Baali bayiiyayiiya okumukwata, naye ne wataba muntu amussaako ngalo, kubanga ekiseera kye kyali tekinnatuuka. Ebigambo by'Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo eby'olwaleero wano weekomye. Omukama mulungi, abatuuze bonna. Yeetenda okumanya ebya Katonda, ne yeeyita na mwana wa Katonda. Atuswaza nnyo mu bye tulowooza, tetuguma na kumutunuulira. Obulamu bwe tebufaanana na bw'abantu balala. Empisa ze njawulo ddala. Tatulowoozamu ga buntu, yeewala okuyisa nga ffe nti tuyisa bubi. Akakasa ng'enkomerero y'abayisa obulungi yeeyagaza. Akakasa ng'enkomerero y'abayisa obulungi yeeyagaza. Abaagalwa ennyo, mu bulamu nali ndowooza abantu, buli muntu bwe tulaba mu makomera nti abeera n'omusango, oba yaba yayonoona n'akola ekintu eky'amaanyi kimutuukiriza mu mbeera egyalimu. Ne ndowooza nti abantu be banoonya oba okusiba oba okutta babeera abakozi ba kolobero bonna. Naye abamu nekituzuula mpola mpola nti banoonyezebwa bwereere. Abamu abasibiddwa mu makomera bali eyo si lwakuba nti bakozi ba kolobero, oluusi olw'empisa zaabwe, embeera zaabwe bwe zaawukana n'ez'abantu abamu, olw'ebikolwa byabwe ebirungi, abantu abamu bakyayiba. Oba oli awo naawe kyali kutuuse kuba wali okirabyeko. Kiggwe bw'okola ekirungi oyinza okubeera mu maka gy'ova n'ogamba nti kannywerere ku Katonda, kansome eddiini, nkole ebikolwa eby'empisa, abantu baleka okukulaba obubi. Yeeraga, yeekoza, yeeyita mutuukirivu n'ebirala ebifaanana bwe bityo. N'obeera nga bakukyaye olw'ensonga ezitali zimu, ezitaliimu nsa. Olwaleero bwe twebuulira ku masomo gaffe gonna, bwe twebuulira ku ssomo tutuulidde ebyogudde mu kitabo eky'amagezi essomo erisoose, omuwandiisi w'essomero era mu kiyita ekitabo ky'amagezi kituwa kitwekedde okutambulirako. Nti newakuba tujja kusisinkana abantu abamu mu bulamu bakunyiigire, bakuwalane, bakuyigganye olw'okubeera otambulidde mu kkubo lya Katonda, olw'okubeera okoze ebikolwa ebirungi,
okiterebuka oba ebigambo bino abantu bye bagenda okwogera, kubanga abantu abalungi bayigganyizibwa olw'obulungi bwabwe. Twagala okwanaganya amasomo gano gonna obubaka buli mu masomo muno naye mu Buvanjiri twebuuze lwaki Yesu Kristo asaba okubeera ng'atambula ayitaayita mu kitundu ky'e Ggaliraaya nga Yerusaalemu eyo agendayo balirirwe, kubanga ebikolwa ebirungi bye yajja okukola, empisa ennungi ze yayisaamu, essuubi, obulamu bwe yaleetera abantu byaleetera bano abantu abalala abaali abakulu b'amateeka, bayigiriza b'amateeka mu budde obwo okukwatibwa obujja n'enzaalwa, ne batandika okumunoonya okumutta. Akijjeeyo bulungi mu ssomero zinagamba nti endabika ye si ye ey'abantu aba bulijjo, ebikolwa bye byakola si bye eby'abantu aba bulijjo, yeetwala n'okweyita omwana wa Katonda ate nga ddala kituufu kye yali. Mu kino Yesu kye yali oba kye yayogera sigamba nti yeepaatiikako bwepaatiisi mbeera eyo, naye kino kye yali. Abantu abamu bwe babuulira amazima, amazima gabafaayirira, tebaagala amazima gagakyagwa, naye otuterebuke tunywerere ku mazima, kino Mukama kyatusaba. Ne mu nsangi zaffe zino, mu nsi mwe tuli, mu communities mwe tubeera, ku mirimu gye tukolera, weesanga oluusi bwe twogera amazima waliwo abagenda okutuuya obubi. Naye kino tukirina kututerebula, tekirina kutujja ku kituufu, kubanga tugambye bw'okola ekirungi, omuntu yenna akola ekirungi, omuntu yenna agerera ku kirungi, empeera ye ajja kufuna omukisa, ate ajja kubeerawo obudde bwonna. Kino kyatugambye nti Yesu bwe yajja yatandika okuvumirira abantu abaali bataddewo embeera eziremesa abantu okusemberera Katonda. Tuli mu budde obw'ekisiibo, tuyitibwa kusemberera eri Katonda, naye waliwo abantu ng'amateeka gaabwe naddala ku budde obw'etteeka lyalemesanga abantu okusembera eri Katonda, naye nga ate oluusi abantu babajja ku Katonda beeyongerayo wala eri. Yesu watunuulira bino byonna yajja n'ayagala okubikyusa, n'atandika okwasosietinga n'abantu bano abaali basuuliddwa ettayo, aboonoonyi nga bayita nabo, abasembeza, alya nabo, abalwadde ng'abawonya, abajjanjaba, abakolera ebikolwa ebirungi. Abantu abaamulaba bano abaaliwo mu budde obwo, abaalowooza nti abantu balina mugaso, batandika okuwulira fitina, batandika okuwulira enzaalwa, ne batuula ne bagamba kiki tugenda okukola, tulina okuggyawo obulamu bw'omuntu ono, kubanga ebintu byakola, enjigiriza gy'ayigiriza njawufu, aleetera abantu bonna bano okumugoberera. Ne batandika okubeera nga balowooza ffe twayogiranga byayigiriza byabeeranga bikyamu. Yesu yabeera mu kaseera akatono, naye n'aleetera abantu bangi okutegeera amazima, era ku kintu kyekola ye yayimiriranga mu mazima, yakikoleranga mu mazima. Kino ne kireetera abantu bano abaali bayisa nga bwe baagadde batulugunya abantu ddala ab'owansi okunyiigira Yesu. Ne batula katumusalire omusango, tuteeketeeko byonna byonna bigenda okusobozesa omuntu ono obutaddamu kubeera famous, ettutumu lye tekatuyigyewo, tumusalire ogw'okufa, ate afe mu mbeera esinga ddala okuba embi ey'ensonyi. Embeera mu budde obwa Yesu bwe yaliwo, engeri omuntu gye yasinga okufa, abantu abaali bakozesa ebikolobero, the criminals, baabattanga nga babakomerera ku musaalaba. Y'engeri gye baasengangayo okulaga nti ono abadde mukozi wa bikolobero, abadde muntu mubi, aswazibwe. Ne Yesu baagala omuswaza, olwekyo sigamba nti yakola bubi, naye okubeera nga politika gyabwe jjajjulamu futwa, bajjulamu obukyayi, obujja,
obutaagaliza kubanga Yesu yakolanga ebintu mu mazima ng'aleetera abantu okutegeera ekituufu. Ne bagamba kati muswaze ekitiibwa kino n'ettutumu ly'abadde afunyemu bantu, buli anamulaba ng'awalikiddwa ku musaalaba ajja kugamba ono abadde mukozi wa bikolobero. Tekitwewuunyisa nnyo kulaba nga Yesu aba akomererwa n'abasajja babiri abatemu, ye n'ababeera mu makkati. Eno waliyo ku sayidi emu ne ku sayidi endala waliyo omutemu. Oba oliawo kino kyali kyagala okuwa ekifaananyi nti ono naye abadde musajja mwonoonyi. Bino bye bigambo ebimu bituwulidde mu ssomo lino erisoose nti ati yeeyita mwana wa Katonda, Katonda oyo yajja kumuwona, katulabe oba anaakuwonya. Yesu yali akubeera n'abasajja baali ku lusegere lwe, omu batugamba yajja naye n'amuvoola n'amujolonga n'amugamba kaamulaŋŋane, oba bw'oli Kristo oli mwana wa Katonda weewonye, naffe otuwonye. Oli omulala n'amugamba naawe Mukama tomutya, oli n'alaba okwenenya okujjuddemu oba kutwogerwako. N'ayogerako ebigambo omutemu oli omulungi, bw'otuukanga mu bwakabaka bwo onzijukiranga. Era ebyawandiikibwa tugamba nti mu kaseera ako Yesu yamugamba olwaleero onoobeera nange ku kwesiima. Guno gwe mutima ogw'okwenenya Yesu gw'ayagala. Y'embeera ey'okwenenya nti onoobadde tuli boonoonyi, nze naawe twonoona tukola ki? Naye bwe twenenya Omukama atubeera kumpi, Omukama atusaasira, Omukama atuddiramu n'atabala musango gyaffe ebyo bye tukoze, naye atunuulira okwenenya. Kino omuwandiisi w'Evanjiri kyatuwadde olwaleero nti ababoneredde mu mutima Omukama ababeera kumpi. Abaagalwa ennyo, naffe mu budde buno obw'ekisibo butulimu, budde bwa kwenenya, budde bwa kubonerera, budde bwa kudda eri Katonda, ate ng'atugumizza nti bwe tubonerera mu mitima, bwe twenenya, Omukama abeera kumpi. Ani atandyagadde Mukama oyo abeere kumpi naye? Naye kyatusaba kintu kimu, kwe kubeera nga twebonereza kubanga tubonerera ensobi zaffe zonna, ate Omukama n'alyoka atuwa ekisa kye. Atugambye aboneredde mu mutima Omukama ababeera kumpi, n'abeenenya mu mwoyo abalokola. Ebiruma omutuufu bingi, naye Omukama byonna abimuyisaamu. Okugoberera Omukama tekitegeeza nti tugenda kufuna bisoomoozo. Wajja kubeerawo ebizibu ebikuzibuwalira. Obulamu buyinza obutabeera bwangu. Nabadde ntandika ne bagamba nti oyinza okusalawo okugoberera Katonda n'ofuna abantu nga bali kukuyigganya. Oluusi bagandawo mu nnyumba yo, ku kyalo neibawo b'obeera naye ali mu kweraga yeebuuza. Naye ebizibu bino bye tufuna nga tubeeredde ku Katonda, Omukama atuyisaamu. Ly'essuubi ly'essanyu lye tufuna, kye kisuubizo Omukama kyatusuubiza. Tuleme kutya ebyo byonna ebigenda okutuukako. Buli muntu asemberera Katonda afuna okusoomoozebwa kungi. N'abatuukirivu tulumiza be twagala nabo tebaatambula mulamu nti baali bassanyu bokka, baalina okusoomooza. Buli baasemberera Katonda, buli lwe beewa Omukama baafuna okusoomooza kungi. Naffe kyekibi kye tusanga, bwe weewaayo gamba tugenda kuweereza Omukama oba mu mbeera ey'obunaddiiri, nga tubeera omusiisita, ojja kulaba Abatonda bali okutunuulira obubi. Ebisoomoozo bigenda kubeera bingi. Bw'obeera amusomesa ligenda kuweereza Omukama mu mbeera y'Omukama, kampeereza Omukama, ojja kusanga ne mulimu buno obw'obusomesa mulimu ebisoomoozo bingi. Ne bw'obeera ffe abasaasire Dooti oba abakulaaza, ffenna batusiikanyirizibwa ebyo, naye tukumya nti buli lwe weewa Omukama, Omukama ebizibu byonna by'osisinkana mu bulamu akuyisaamu. N'olwekyo nno nga tuli mu budde buno obw'ekisiibo, twongere okwettanira Katonda waffe, twekwate ku Mukama waffe Yesu Kristo atugumye. Oyo yabonyabonyezibwa, eyakubanyizibwa naye n'atutereka. Mu Buvanjuma tugambye nti
bagezaako emirundi mingi nnyo okulaba Yesu okumuteeka poliisi kyayigirizanga bamuseeko emisango bamukwate bamuvunaane kubanga akaseera ke kaali tekannatuuka. Ekitegeeza Yesu Kristo n'obudde obw'okuwaayo obulamu bwe yeewaayo ye kennyini eri abo abaamubonyaabonya abaamutulugunya. Singa yakitenatuuka lwaki basobola kumukwata? Buli lwe baageza kukola nga bwe ng'abayitako ng'atambula naye okutuuka bwe yawaayo obulamu bwe gye bali ye yeetwala eri Yokaana atugamba ye yagenda n'asisinkana bano abaali bamunoonya nga bavudde last supper n'agenda mu nnimiro y'e Getesemaani n'abuuza munoonyaani oba munoonya Yesu yenze. Yesu Kristo yeewaayo eri abo abamubonyaabonya. Ffe endundi tutalibaniriza embeera zino bwezi gye tugumidde ebizibu gye twebaddeyo okubonyaabonyezebwa olw'okubeera erinnya lya Yesu. Matayo akitugulira bulungi mutwe ogwokutaano nti abo ababonyaabonyezebwa olw'okubeera Yesu Kristo abo bonna beesiimye basanyuke kubanga enkomerero yaabwe egenda kubeera nnungi bwe bagenda okulaba obwakabaka bwa Katonda. Abalumwa enjala abakola batya olw'okubeera Kristo olw'obutuukirivu balifuna ekikubatizo. Tusabe nnabagalwa naffe naddala mudde buno tumulirire eddoboozi ly'Omukama oyo atuyita okudda gy'ali okukola ekyo ekisoboka okutuusa obulamu bwaffe ate n'okusaba enneema yaffe. Naddala mudde buno obw'ekisiibo twongere okudda eri Omukama, twongere okwettanira amasakalamentu naddala esakalamentu erya penetensiya n'okutabaganya ne Katonda waffe okusisinkanira okusaasizibwa. Katonda Omukama tumusaba atusaasire ate atuwe essanyu mu bulamu buno n'obulamu obutaggwaawo. Omukama
naffe kitugase awamu n'eklezia yange omutukuvu. Ayi Mukama, amaanyi go agatalemwa nga gamaze okutukuza ekitambiro kino kituuse kw'oli ekiva nga kiriwo nga tukirawo obutukuvu tetukusaba kwa Kristo ye Mukama waffe. Mukama yali nammwe. Muyingize emitima. Twebaze Mukama Katonda waffe. Bwe wamma kisaanye n'okuteekwa kituufu ddala bwe ntuviira n'okulokoka. Gw'Omukama paati y'obutuukirivu, Katonda omuyinza wa buli kantu, tewannaku okukwebaza bulijjo na buli wantu, kubanga watuteekerawo akaseera akeesiifu, abaana bo omutima nga gumaze okwejja ku bino ebibadde bituukiriza ebitakusaanidde, olwo abaana bo ne tusobola okumanya okweyambisa obulungi bino ebiyita obuyisi, naye nga essira tusinga kubissa ku biri ebitaggwaawo. N'olwekyo kyetuva twetaba n'abatuukirivu ne bamalayika bonna ne tukugulumiza nga tugamba nti Hosanna, tuyingirire Hosanna, tuyingirire Hosanna, Waigulu Hosanna, tuyingirire Hosanna, tuyingirire Hosanna, tuyingirire Hosanna, Waigulu Hosanna.
bwe baamala okuyita ekyo n'addira kalisi ne yeebaza, n'abo abayigirizwa be n'abagamba nti, mutoole munywe kuno mwenna, anti eno ye kalisi ey'omusaayi gwange ogulindagana empya ate ey'olubeerera ogunaayiwa okubeera mmwe n'okubeera abange okusonyiyisa ebibi, kino mukikolanga olw'okunzijukira. Ekyamagero eky'okukkiriza. Kale nno ayi Mukama, olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe, tukuweereza omugaati gw'obulamu n'ekaliisa ey'okulokoka nga tukwebaza, kubanga watugalanyiza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza. Tukweyiridde nnyo nga tukwesengereza twabagabana omubiri n'omusaayi bya Kristu, Mwoyo Mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukira ayi Mukama Klezia wa Bunyenkulungwa y'ensi mujjuze yenna okwagalana, wamu ne Papa waffe Francis, Omwepisikoopi waffe Yosefu Antonio Ziwa, n'abo bonna abaakwawulirwa mu bunnaddiini. Jjukira ne baganda baffe abeebasenga basuubira okuzuukira, bakkirize baggyeyo by'oyakaayakanira mu kitiibwa. Jjukira n'abafu bonna be wagirira ekisa mu kufa, naffe ffenna tukwegaayidde tusaasire. Tusaanye okugabana ku bulamu obutaggwaawo, okukutenda n'okukugulumiza, wamu ne Mariya omubeerere omutuukirivu nnyina Katonda, Yosefu omutuukirivu bba, abatume b'abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyusidde obudde bwonna, nga tuyita mu mwana wo Yesu Kristo. Gwe Katonda Paatiri omuyinza wa buli kantu, abali ekimu ne Mwoyo Mutuukirivu, mu Kristo n'omwoyo okufuna n'okufuna wamu naye, era mu ye mufunira kutenda na kitiibwa emirembe n'emirembe. Kristo yakuyigiriza okwegayirira n'agamba omusabanga bwe muba mumwetaaga byonna, mukoowole Kitange oyo ow'omu ggulu, naye anaabawulira. N'emitima egiboneredde era egimenyese, nga tuwulidde nti omutima ogutowazizza, omutima oguboneredde, Omukama abeera kumpi n'omutima ogwo. Tuwanjagire Kitaffe nga tuyita mu kigambo Mukama waffe Yesu Kristo yatuyigiriza, nga tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu. Ayi Mukama, tukwegayiridde tulokole ku bubi, tuyambule tube mu ddembe, tugirire ekisa, tuwone ekibi ennaku zonna. Tutebenkere awatali kutabukana kumu, nga tulinda okwesiima ku watusuubiza n'amadda g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo, gwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange, tutunuulira bibi byaffe byesse tunyoomu, naye amaaso gatetukkiriza kwa Eklezia wo abakuŋŋaanyi wano. Kkiriza omuwa emirembe n'okussa ekimu nga bw'oyagala, bw'awangala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe.
agashyira Mukristo mutunulwa olw'okubeera omusaayi gwe. Enneema ye nno ya kitalo. Tusituke twebaze Omukama. Ayi Mukama, tukwegayiridde nga bwe tuva mu bikadde ne tudda mu bijja, tufuuke bajja mu mitima ng'obukadde buli buweddewo. Ne tukusaba lwa Kristo oyo Mukama waffe. Twagala okwebaza okubeera mu kitambiro kyaffe kino. Twebaza abaweereza abatuweereza, ne kwaya etukulembeze, naffe ffenna abeetuli mu kitambiro kino. Tubaagaliza olunaku olulungi n'omukisa
Thank you.